nkusabira mu mbeera yo muyingire mu Yesu, nkusabira mu bizinesi yo muyingire mu Yesu, nkusabira mu bufumbo bwe muyingire mu Yesu, nkusabira mu bizinesi yo muyingire mu Yesu, kubanga bw'anaayingira anaatereeza ebyakyama, ebyayonooneka, ebyalwala, ebyagaana binaaterera. Wabere wayimirira agambe nti haleluya. Nkuweerera amagezi musajja gwe, uyingira munda mu Katonda, weekweke mu Katonda, beera mu Katonda. Baloga baloge, abasamira basamire, bafuwe emmindi zaabwe nga tewakyali kikwatako mu linnya lya Yesu. Nina amawulire amalungi gy'oli. Eggulu liina kyerikuyita, eggulu liina kyerikumanyiiko, eggulu limanyi wakyova, wawooli ne wakyolaga. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here to Fire! on tomorrow, a wave tossed in the Buvunaanyizibwa bwo okugaaninganga amatugo n'omutima gwo. Amiina. Mukama agulumizibwe. Aweebwe ekitiibwa Mukama. Tumwebaza olw'ekisa kye kingi kyatulaga buli entakeera. Ne tumwebaza olw'otulokola n'atakoma kutulokola, n'okutwagala n'atwagala, n'otulonda n'atulonda, n'otwesiga n'atwesiga. Mukama yeebazibwe. Ewatali kubuusabuusa nga bulijjo bwe ntera kyogera era nakati nkinyweza gy'oli, olw'okubanga tatandika n'atamaliriza, ayakutandikako ajja kumaliriza. Nyinza okuba nga bwe nkyogera nga mu magezi go tekikola makulu olw'ebyo gwe bye weemanyiiko by'oyitamu, challenges z'oyina, waliwo by'otategeera, obulamu bwo bwetoloddwa by'otategeera ebituuka n'okukuleetera okubuusabuusa. Baddala Katonda ali ku sayidi yo, baddala yakulokola, baddala bw'aba yakulokola yakusonyiwa, kwegamba oyinayo ebikuleetera okubuusabuusa. Naye ebya Mukama byetaaga kuyiga buyizi. Sometimes omuwandiisi omu yagamba that before God organizes you, he may start by disorganizing you. How do you feel about that? Abamu ku balina amamotoka, bw'otwala emmotoka ku panel beating, n'ogitwala bagikole panel beating, n'ogifuuwa bagifuuwe, ng'olina denti z'ogirabyeko, olina denti z'olabye ku mmotoka, noga naye emmotoka eno kangitwale bagize bujja ngijjeyo ng'eringa empya. Basooka kukola batya abo abaami aba panel beating n'abafuuyira? Bw'oddayo okugirambulako ng'ogenzeeyo oyinza okugyegaana, oyinza okuga nti eno si emmotoka yange gye naleese wano, kubanga ogitwala erimu akalungirungimu ne balyoka bagikola ebintu ebiyinza okukutabula naddala oba tomanyi bya mmotoka, oyinza okuyomba nabo. First of all, bwebanga erina empagi ezikutusekutuse bagisoosa ku wereding, nebagiweredinga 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 nebaweredinga bode, naye bwe baako issues ne bagikoonakoona obuyondo, bakiyita koona buyondo eri munda pa bwe bakoona basiiga fira, bakoona basiiga fira, bamala okusiiga fira ne bamuwawula, bayisaako oluwawu ne bamuwawula.
ekyo bwe kitabamalira balina ekirala kye bazaako bakita primer. Bateekako primer oyo gwotera okulaba owa guregure. Walabyeko emmotoka ng'erina ebibambibambi ebipapipapi ebya guregure kyokka emmotoka yo ya white abasajja bagiteekako guregure. N'ogamba bayi kyo kiki kino? Eyo ye process mwe bagiyisa nga tebannagiteekako gwe kyoyagala. Wangi wajje wa Mukama ng'olina kyoyagala naye abamu mwali mwakutukakutuka empagi nga weetaaga kusooka kwokya. Abalala nga body erina issues yeetaagako fira Mukama n'amukalakata. Kati challenge weeri lwakuba emmotoka olulimi luzoogera mmwe temuluwulira. Bwe zoogera towulira. Naye singa lyowulira olulimi lwazo nazo zaligende bananga akayondo kanzita. Oba zaligende bane kagaasi kandi bubi. Abasajja banjokeza kagaasi wano kandi bubi. But it's part of the process. Oba zaligende bane kati ate nga ntunula agre. Sajja bantaddeko primer nzabadde owa white ate kati ndiko primer. It is from that stage, a primer. Bamulukakasa everything is okay. Ne baleka bagifuwako langi gye yajjirira. Oyina langi gye wajjirira. Wangi? Mukama nga tannagiteekako. Waliwo byayagala okutereeza mu bulamu bwo. Waalitadde omukono waggulu n'omugamba bitereeze Mukama. Kyogere nkiwulire gandi bitereeze ssebo. Omuwandiisi oli gwe njogeddeko aba mukyama yawandika mu kitabo n'agamba before God organizes you, he starts by disorganizing you. Olowooza aba mukyama? Sokola be Moses. Musa is a good example. We can learn a lot from Moses. Bamujja mu lubiri. Omusajja yamuyita amujja mu lubiri. Katonda ono kyabeeredde yamujja mu lubiri. Ewa Farao ng'ali ku dining ne Farao. Yamanyi Farao kamulali gwalya. Yamanyi Farao ekika kya juice gwanywa. Buli kintu kyonna akimanyi. Everything is okay. Katonda namugamba Musa nti munange time eyokukozesa ekoze etya? Sooka ove ku dining ya Farao fuluma. Musa ye kyatamanya. Yali amanyi nti olufuluma bw'ati ewa Farao. Wangi? Aswitchinga buswitchinzi. Oluva oli ewa Farao ogenda bugenzi ono mu Ebrania n'ofuukirawo nabbi n'otandika n'obakulembera ng'obatwala ebyawa. Ebya Katonda. Yamugamba nedda taata sibikola. Era Musa energy yonna gye yaleetaawo byalimu n'okutta omusajja Omumisiri. Kuba yajja nga ba genero b'Emisiri kagamba amanyi nti amaanyi gajja eri neno gasobola okukola. Influence jajja eri amanyi nawa neekola. Bwe yayogeramu 2 3 4 asanga musajja poliisi Omumisiri ali ku Mwebbulaniya akuba empi. Namugamba gwe ontegeera zimanyi oba onzijukide? How dare okikola oti ekyo? Tamubaza oliwe pya. Musajja alinga asituka wamwongedde etteka amunyodde ensingo kwa. Amuziise mu musenyu agenda nti oddangayo. Kati nga yamanyi bigenda kutambulira awo. Kama nagamba ssebo mission ogitandise bubi. Otandise nakutta abantu ate. Otandise bubi. Ngenda kutwala ku panel beating. Omanyi Musa gye yamala panel beating ye nga bamutereeza bamupangula bamupange. Wangi? Omanyi emyaka gye yamala yeeyo nga bamupanga ate bamupange. Timwagala kiwulira nange sagala kigamba mpulira ntya n'okukikugamba. Naye njagala kugamba nti Katonda nga anaakukozesa tagenda kukozesa software Setaani gwe yakuteekako. Oyo agenda kusooka muyiwa. Oyo ajja mukola atya? Agenda kupangulula addemu akupange. Alyoka akozese nga ne Setaani takuyinaako claim n'egi. Bw'otakuba ngalo nkitegeera era bwe batukubye seewuunya. Nkiraba okitidde uga nti musumba ekintu kyoleeta nga kinene. Katonda ampangulula ampange. Amiina. Akupangulula n'addamu n'akola atya? Kega ne Setaani n'ava gy'avudde nga alina kayagala okuwaayiriza. Ako nze nakasibako. Ako kaali kange nga talina kyakireyime. Nga talina claim yonna. Gamba ndi Mukama. Bw'oba wantandikako okumpangulula.
n'okumpanga taata yangu oba wempita wazibu mpanga mangu nyanguye onkozese mu linnya erya Yesu. Amiina. Lwaki akupangulula? Ebintu ebimu ebikuliko si bya Mukama. Orientation ezimu z'olina si zaani? Si za Mukama. Kale talina bw'azicompromise nga n'agamba tugendera awo. Kanagweramu eyo taliimu. Obusungu bwe bwammussa n'amaanyi ago aganyoola Omumisiri mu lunaku lumu n'omunyoola n'agwa wali. Ate eno mu bya Mukama gayinza obutakola kati akayina kusooka kajjamu naga ndi eyo. Era bw'amala okupangula naga nti ako tetukazaamu ako ka ice kaveemu. Ako kaveemu n'ako kakapasita kaveemu n'akano kagundi akafuse tukajjemu teketugenda kukolagana nako. Ebimu ebikulimu si bya Mukama. Era naawe owulira nga weewaana nabyo. Otera okutabuka n'oweewaana. Noga nze. Okawulira ako kanze. Ako nze. Abamu bwemukogera mukuba ne mu kifuba. Nze. Ozannya na mulala. Nze. Mpozi ng'engabi njeddirako mukira. Nze. Eggulu kasitali kawulira ako kanze. Balina okukasikamu. Ako kanze. Tekakolagana na ggulu. Kati waliwo omuweereza gwe njogedde naye. Waliwo omuweereza gwe ndi mukwogera naye. Gamba naye bakune nti kanze tekakolagana na ggulu. Ab'eggulu tebakakozesa. Ab'eggulu tebakakola ki? Tebakakozesa. That word nze. Mu Luzungu kiki ekyo? I. Kawogere nkawulire bakayita batya? I. Kati omuwandiisi omulala yagamba bw'ati. Be careful with your eye. Most eye always stands in the middle of the word sin. You want to write the word sin? You will need that eye in the middle. S, I. And be careful with your eye. Bwesukka. Oba watandise dde okwonoona nga totegedde. I comes with pride. I comes with pride. I helped them. Had it not been me, I helped them. I did it. I went there. I made him. I gave. I am the one who preached. Kagambe neighbor ndi I. Ogawulira? Tekatera gulumiza Mukama kaba kasitula ggwe. Era kajjirako ka package k'amalala. Buli owulira nga I esusse, I went there, I did it, I preached it, I healed it, I did, I. Be careful. Kati bwe kasukka Katonda ng'aleeta sipaana y'omu ggulu ng'agamba bamalayika nti kampangululiremu. Ennaku meka zaamala ng'akapangulula? Ennaku zaamala ng'akapangula nange sizimanyi. Abamu kye batwalira nnaku ng'akasikayo, waliwo be kitwalira ewiiki ng'akajjayo, waliwo be kitwalira omwezi ng'akasika, waliwo ne be kitwalira omwaka nga Katonda ali mu kusikamu kantu ako. Bali bakugyemu erinnyo. Balijjamu ng'oyimiridde. Otuuka butuusi wali wadde nti sinogira bwali muga kisebo gyamu. Okakasa erinnyo balijjamu ng'oyimiridde. Waliyo ebintu ebimu ng'okukikugyamu basooka na kukusannyalaza. Musawo n'akuteeka ku katanda ng'agenda kuggyamu kintu. Kati abamu we twogerera n'emu ku nsonga lwaki ebigenda mu maaso tokyabitegeera. Oli ku katanda ka Mukama ali mu kusikasikamu ebintu ebimu ebitateekwa kukubeera mu linnya erya Yesu.
Ani awulira ngambeko nti amiina. Abijjemu abirekemu. Siwulira abijjemu abirekemu. Akole ki? Abijjemu. Bwebanga kyekinamuyamba okukozesa n'okukola kyayagala. Twasoma olunyiriri ku Mande ewedde mu kusaba n'okusiba kwa wiiki ewedde. By the way, for your information, obadde tomanyi twina extension y'okusaba n'okusiiba. By the way, that's part of Katonda okuteeka Katonda n'akulongoosa. Abantu amuli bazibu nnyo. Katonda tayina ngeri gy'asobola kukukozesa n'agantu go gonna ge wajja nago. Uliko ebimererezi Katonda biyetaaga okuwaatawaata n'abibajjabajja n'atema. Wangi? Enzirugaze. Mwana nge Katonda bw'amala obitema atema n'abijjako, obeera beta. Si kubeera beta kyokka, obeera suitable for heaven, for heavenly use. Suitable for heavenly use. Eggulu liba lijja kukozesa. Kuba eggulu terigenda compromising standards zaalyo. Naye mbadde nzijukira kye Omwoyo Mutukuvu kye yatuwa. Twasoma olunyiriri Yeremiya sura yali ya 18 bwe yamugamba nti genda kirira eri ennyumba y'omubumbi. Yagamba Yeremiya nti genda mu nnyumba y'omubumbi. Tuukayo. Yeremiya n'atuukayo n'amugamba yimirira omutunuulire. Yeremiya n'atuuka omubumbi n'amutunuulira. Omubumbi yali alina ekintu ky'abumba ng'akibumba. Bwe kyamala ne kiyatika ne kifuna olunyanfa. Omubumbi ne wayitawo akaseera katono n'akikwata n'akigottagotta ebbumba n'addamu n'aligotta n'addamu n'abumba n'akolamu ekintu ekirala. Nanga ndi obanga omubumbi asobola okukola ekyo, mubumbi asobola okusalawo abadde abumba kataasa n'akyusa endowooza ye mu bbumba lye limu n'akolamu ekibya, ensuwa oba akasumbi. Nze Mukama sirina busobozi obwo. Tabulina? Gwe mu mukono gwa Katonda oli bbumba. Oli ki? Era muwe chance akolemu kyayagala. Abaasembayo okukulaba baali banga bamanyi kirala. Waliyo n'abaasembayo okukulaba ng'oliko olunyanfa. Olunaku lujja balinoonya kye baali bamanyi nga tebakyakiraba. Bwe balimala balinoonya n'olunyanfa lwennyini nga nalwo tebalulaba. Katonda anaabaleetera okukonkomala ne bwino waabwe gwe bakumanyiiko. Nga bamanyi kirala nga Katonda yafuula kirala. Osubidde okugamba nti amen. Yaate ekinneemenya ekinneerumisa olulimi kyekiki nga tulina ekitabo mwe tubadde tuyigira okumala emyezi 2. Kozi kibadde ekitabo ki? Samwiri ekisooka. Tunaatera omumaliriza Samwiri ekisooka. Amiina. Manyi Omwoyo munnange awamba. Nali nange mmanyidde okubuulira mu buli kitabo gye njagala ekinnyumira nga kyembuulira n'aga nti leero awo bw'ovaawo nkumaze. Naye nga Mukama wange ŋŋonze. Naye nange ndi mu kwewuunya Katonda ayogedde naffe ebigambo mu myezi gino ebiri mu ssuula zino 2 zokka. Gwe teweewuunyiza era kyovula bankubiriza mwenna abatagulanga butambi buno genda obugule. Samwiri ekisooka essula 10 olunyiriri 23 tetwalumaze. Wangi? Kale 23 ne badduka mbiro ne bamugjayo. Awo bwe yayimirira mu bantu ng'asinga abantu bonna obuwanvu okuva ku bibegabega bye. Awo we twasuza awo. Era twakizudde ndi Katonda ono ebirungi nabyo abyagala. Katonda alaba ekirungi ekiri mu muntu. Wangi? N'akyegomba. Yalaba obuwanvu bw'omwami ono n'abukola atya?
ng'obuwanvu yasiŋŋaanibwa nabo naye nga setaani abukozesa bubi. Waliwo olwoba n'ekintu nga kiri God given naye olw'okubanga teweeteekanga mu mikono gya Katonda, Katonda nga takitaapingangamukko, nga tekivugibwa kwagala kwa Katonda, nga kigasa bwakabaka bulala naye nga kirungi. Wangi ebintu ebimu ebituliko biri God given. Katonda yabikuteekamu nga obulamu butandika n'agamba mutaddeko ekyo. Naye setaani ono mwe yeesooka, setaani yeesooka n'adduka emisinde n'akibaka ekyo Katonda kye yakuteekako n'atandika okukikozesa for his own benefit and for the benefit of his kingdom. The devil. Naye tekisigala nga kibi mu maaso ga Katonda, kisigala kirungi wabula nga kiri misdirected. Era nga Katonda olunaku lumu akyewerera lw'anaakijjayo alabike ng'akikozesa. Wali okitegeddeko nti abantu aboogera ennyo Katonda okwogera ennyo yakubawa? Naye bw'abanga ddala alimu emizimu nga tannalokoka takutama. Akutama kubanga ayogera nnyo buli ekimusala mu maaso n'akyogera. Ayogera n'ayogera emimwe gye tegituulira awo, ayogera buli kintu, akola komenti ku buli kantu konna. Naye ng'okwogera ennyo sitaani si yakugaba, Katonda yakumuwa, wabula sitaani n'akibaka n'atandika okukikozesa emirimu gye. Naye ng'oba oli awo, oyo baali bamutonze kuba mubuulizi wa njiri. Kati olw'okuba tannatuuka Katonda wamwetaaga, tannafukibwa, tannateekebwako software owa Katonda, tannateekebwa wali wakonekitingira netiwaaka z'omu ggulu ne zimuwa n'adawunloadinga from heaven. Kati ekyo setaani akikozesa. Wali okitegeddeko nti abantu ab'olugambo baali balina kuba ba journalist. Manji? Those are journalists by birth. Gumulaba mukyala gundi yasalaganya ebigambo ku kyalo awo wonna ne ku mizigo wonna ne mu kanisa wonna n'agitabula yonna. Negimukola ajjawo n'ebigambo n'abiteeka wali n'abisitula n'abiwumuza wali. Journalist teyafuna bufunyi chance kusoma. Naye abakusoma oyo aligaweereza ne ku CNN ng'ali wano Kampala. Yali kubye simu n'agamba ndi wano Kampala ndi mukuripotinga Besigye wuno ayita wano. Naye kati olw'okuba teyabisoma, kamera tagimanyi, tamanyi ne balipotinga, kati ali kubyako kyalo. Mukyala gundi omulabye bwazimbye akabina, mukyala gundi olabye bwaluddewo okuzaala, gundi olabye bwagize bwali. Katonda wange. Era mulekerawo bayitewo olugambo, mumugambi ndi oli journalist. Ddayo okusomera osoma amawulire ogasobola. Reporting. Those are news reporters. They can report. Gwe ku kyalo, eyo ku kyalo gye mubeera. Tolabayo abantu abo bayita babulooka. Be bayita babulooka. Emindi ekisinga obungi nga yakomana mu pitu. Most bulooka bali ku kyalo abanoonyeza abapangisa emizigo. Abamanyi buli muzigo we guli, buli poloti weeri. Those are marketeers. Marketeers ogenda n'omulaba ng'ayogera bw'ati ng'ali talented. Nga singa yafuna chance n'agenda ku ssomero, kampuni ennene gye yalikoledde. Bali bakambwe. Tebalimu omusiŋŋaana afuulinga omuntu graduate ng'amufuulinga. Pitu akufuulinga bw'ati n'akufuulinga. N'ofunikira ng'oli mu gaapu ye. Ogwa mu gaapu odibwe pa! Obitegera luvannyuma nti akasajja akakufuulinze kapitu. Ng'oli mu gaapu ye mu kituli mwakwetaaga mwogwa. Ekyo kyajja ddi kizaale. Katonda yakiinstoolingamu. Tetuganye ne Setaani alina by'ayinsitoolingamu ebiteekwa okuvaamu, naye ate waliwo ebintu ebimu ng'ekyo Katonda yakikola atya, ye yakiteekamu. Kati ekibaawo kyekiriwa, bw'oba toneeteeka mu mikono gya Katonda, ne bw'abanga Katonda yakiteekamu, Setaani atekinga advantage ku kyo n'akikozesa emirimu gye.
yo twabadde wano tugamba bwete bwe twamaze okusoma olunyiriri olwo lwagambye and when he stood among the people he was taller than any of the people from his shoulder upward. Can you imagine? The Bible went ahead and made that observation. That means it was a point, it was an issue at the time of his calling. Singa si issue kitibali kirezi bakireta balaga that was a factor nga bamulonda. It was a factor nga Katonda amu appointing naga oyo ajja kunkolera sokola bo buwanvu bwe ajja kunkolera oyo kwate ne kabaka omumpi naye aba muzibu bano basese mweti mumanyi buzibu bw'abantu bampi. Abantu abampi balina problem, natural problem. Lwakuba kati ontunulire nga atakimanyi weerabidde bwerabizi teacher omumpi kye yakukola. Bannange teacher omumpi akuba. Buli kyayogera oba olinamu amagezi olina kikola ku sipiidi. Bw'okeerewamu katono bw'oti baba n'obulwadde babuyita inferiority complex. Yalowooza olabika omunyoomi. Bakutandanga n'ofumbirwa omusajja omumpi nga goli muwanvu muko. Bamugezi obeere mugonvu ekimala nga buli kyayogera okyanguya. Bw'otakyanguya olabika okoze otya? Olabika onyoomye. Ndowooza olabika onyooma lwa bumpi. Kirabika onyooma gwe wali okwatiddwako omupoliisi omumpi. Obannanga omupoliisi omumpi yeeraga. Asobola okukulaga omutima. Buli kyagamba olina kyanguya. Ayinza okukuba emboko n'obukongovule n'abukuba n'abumalawo bwonna. Kuba yeeri munda. Gwe ne baba tolina kyewayogedde bwagamba bw'oba olinamu amagezi gati nga ffe abaaliwo ku mulembe guli ogw'obote wagambira nti kaakiini bamugezi nga tannakimala mu kamwa nga gwe watuuse dda. Otherwise ojja kufuna engwala z'oteetaaga bakuba obukongovule naye nga kyakkubira kiri eki si kyekiri ekyakukwasiza. Oligino koze yakwasa si gyaliko. Olabika oyagala kunyona zaalawa wewe mimi wewe nitakufundisha wewe nataka kuzalawa mimi bumpi akubala kubanga alowooza okola otya. Kati yandiba yemu ku nsonga si yeyokka nendoza yandiba yemu ku nsonga. Lwaki Katonda agandi ono kamba we muwanvu? Ababitegedde mweka mungambeko nti amen. But also ekyobuwanvu ndoza nakyo kyali kimujjayo bulungi ng'ali outstanding ng'alabika. Eggulu twagambye nti ekintu ekyo ekikuliko Katonda kye yakuteekako ekyo nga weewali amaanyi go wangi nga weewali amaanyi go weewali strength yo. Buli omu ku ffe nabagamba dda buli omu ku ffe alina area of strength. Buli omu ku ffe, every one of us, God has never made that mistake. Buli omu yamuwa area of strength. Okkiriziganya nange? Lwakuba eyo togizuulanga. Ensonga lwaki obeera mu kwekubagiza buli kaseera. Bw'obeera bamudabiramu olabanga gwasembayo obubi. Weenoonyako akalungi konna kaakubula. Kuba tomanyi area of strength yo. Eyo area of strength gye wali marketinze gy'otunda awe wali amaanyi go abakwetaaga bonna kye bali badde bakwetaagako. That is your area of strength. Naye gwe challenge gy'olina ofokasinga ate ku ki? Ofokasinga ku area z'olina disadvantage z'ogamba de weekubagizaano ddaawo naye olina amaanyi agatayogerekeka. Byenjogero bitegeera. Area of strength yo bw'omala ojja identifying gyo exploiting naawe gy'okozesa wewaba weekwese future yo weekwese obuwanguzi bwawo. Nayina mukwano gwange sobola mwerabira bamuyitanga Hudu oba nakati andaba gyali eyo yakolanga mu city council ng'akolanga bano abakwata abantu ku nguudo babayita batya
enforcement Hudu ngali mu enforcement awo ajana nchali aka mu ka office Hudu yanewonyesa okuddamu okujja mu office yange nga Hudu angamba nti kati MP ne mugamba Hudu wafuuse otya MP naganda ate omukono togulaba gwogulaba kweguli yalina omukono gumu nga gwa kiplastika omulala nga mulamba omulala gwalinduza gwakutuka kunayambalirangako ekiplastika kati ne wajja wabaawo ab'emukono bayinza okuba bakijjukira walabika waliwo memba wa parliament ayafa erudda lweye mukono ne wabaawo ze bayita bio elections Hudu n'akiwulira yadduka emisinde ne yeesimbawo nga yabasingamu obugezi ab'erudda lweye simayulira member parliament yali akiikirira ba disabled babayita ba disabled people with disabilities kati oli ayafa yali akiikirira ba people with disability bwafa Hudu nanga nti oli engeri gyafudde ate nga nange omukono teguliikaawo mba nyingira buyingizi era sebo yayingira paka mu parliament nava ku luguudo okukwata abatembeeyi nanga nti sebo kati ndi MP nemugaye kiki nanga ndi nemuga byabadde bite nanga nti waliwo yafudde nga abadde akiikirira balema kati ate nga we mukono ate nga nange gyenviira awo saakozeewo nsobi n'ensuulawo obusirikale bwa city council kati ndi MP kati gwa yayina emikono ebiri awo oba oyingirawo wangi kati gwe emikono ebiri awo oba oyingirawo yayingidde lwa mukono gwe guli omukalu ogutaliiko weakness ye gwe gyoyitanga weakness ye gya exploitinze gwe gyolabanga disadvantage ye gya exploitinze ebintu ebyolabanga obunafu bwo ate gali bamaanyigo ani awulira ngambeko nti amiina obanga abantu basobola okuexploitinga weaknesses zaabwe nazo ne zizaala ebintu ebinene how about their strength it depends on how you look at a situation. That's why it's important at all times to be positive. Wetaka kubeeranga positive. Va mu by'okwekubagiza. Ebirungi Katonda byakuteekako bikozese byandikuliisa emmere. Bayibuli egambye ekirabo ky'omuntu kimuseguliza. Bikozese. Era ulira ngendo kivaako ekyo. Tokkiriza Setaani kukozesa kintu kyonna kyonna Mukama kye yakuteekako. Tokkiriza kintu ekyo kufuuka nsonga nti Setaani kwasinzira okukozesa. Mbu kubanga oli mulungi waliwo abakyogedde 2 3 bana bagambye mbu oli mulungi kati ensi ekyalo kyonna kinagenda nga kikwendako bakwendeko kubanga oli mulungi. Bakubuuza lwaki oyenda ndi musumba kati mba nakikola kya abantu munange bankwana nnyo. Bakwana nnyo kogwe ndikotandike kwenda ekyalo kyonna kati ani agulumi mbu bakwana nnyo nobakwatirwa ekisa bakwana nnyo omuntu agenda nakwesibako nononya mutuufu kyomugamba nekikubula nogezaako okugaana ekyo nalimera kunoga bannange kati olwo Mukama yakuwa obulungi afunyemu ki olinga amugandi Mukama wali mpodde mubi ne kiggwa kyolinga amuvuma omuvumye ndi yakola bubyo kufula omulungi ddira obulungi bwo bukozese okugulumiza Katonda. Oba kyetaagisa bukosa kuleeta abantu mu church nabagambye olunaku lw'eggulu baleetere ku ekyo ky'olina gemaanyi go nawe weegali. Oli mugambe nti ogambye otya nti onkuba kati oba nkuba ngoberera tugende mu church anti nkukuba tugende nkutwalewa mu church gye mba nkukubira ate olw'okuba akwagala ojja muleeta kubanga akwagala alina kyakwetaagako n'enkyanga omuzza naluli ng'omuzza nga tumupakira njiri nga tumupakira njiri naluli ng'omuzza wanamalirawo omwezi ng'alokoka mu linnya lya Yesu bw'amala okulokoka nabage bw'amala okulokoka batomwagala ng'omugandi brother kite kasita walokose wafunyemu ekisingako kite ng'onono omulala Mukama yebazibwe okozesa ekyo naawe Mukama kye yakuwa n'oleeta abantu mu bwakabaka bwa Katonda. Gulira abantu
tebakozesa ebyo Katonda byeyabawa okutwala abantu mugeera wangi babikozesa ando bakozesa talent Katonda ziyabawa ne batwala abantu mugeera naawe kozesa Katonda kyeyakuwa oleeta abantu mu ggulu mu linnya erya Yesu Gina kyesobola kumala gavaako okuba nakiyisiza mu lulimi lwange nabagambye buli muntu alina area of strength kati omulungi eye area of strength ye gemaanyi ge negwe likikusobera tokirabangako nga Katonda yeewuunyisa buli muntu alina kyeyamuwa buli muntu alina kyeyamuwa ate Katonda amanyi n'okukubagiza abantu amu abakubagiza na kintu nagamba kati gwe nkuwadde kino kubanga ensi obadde tolina ngeri gyogenda giyitamu kankuwe kino nakukompase gwe teweewunyanga tolabangako omuntu mu feesi nga wakabi nnyo nompako buli amaaso mu feesi ng'ayaka agenda okukyuka mu mugongo ng'alinga olubaawo noga nti ayi Mukama Katonda kyo kiki kino kyetuguddeko ekyo kitegeeza ki amaanyi ge baagateeka ludda wa era ye waliira emmere agiriira ku feesi wakompitingira awo amaanyi baagateeka ate n'olaba omulala nga yo obadde omukubye mugongo ayi Mukama Katonda nga figa eringa yakabye ekitumbwe akabina wagezanga n'akyuka bwetyo gatufudde tobalabangayo lwaki mwekoza lwanze kibantamya kwekozaakoza why are you pretending ono omusajja olaba mbadde seeto omanya kati y'amaanyi g'oli gali ludda wa baagateeke n'okukabina ku mugongo ku figa Mukama gyamuga nti awe nkutadde maanyi go nga tadde awo n'olabayo omulala nga byonna byenjogeddeko tayina naye nga Katonda yamuwumuzaako empapula bannange ayimira bw'atyo okwogera my name is Judith Nakandi I work with the UN I am nogamba ayi Mukama Katonda buli ekimuliko kyonna nga kyangeri enviiri za ngeri figa ya ngeri feesi ya ngeri naye maama empapula eziri kuli nga mwena kutuula ne muwuliriza era bamwanjira bagamba nti let's welcome the representative from the UNDP Mrs. Judith Nakatanza naayimira bw'ati nemuga tufudde naye bw'atandika okwogera nga mwena mwina kwasama muyasama buyasami muti bano bajjayo bukalamu n'empapula nga bawandiika buwandiisi omulabi oyo Katonda yakiraba nti yagenda okutuuka wali babagabira obulungi nga buweddewo yatuuka babagabira feesi nga zaweddewo n'atuuka babagabira figa nga zakoze zitya n'agamba kamubonekereze n'obuyigirize nyabula PhD nga ziri ku mutwe ziri kuli zijjudde ozanyisa Katonda nga gyayagala gyalaga ali ku nnyonyi Japan ali ku nnyonyi Taiwan buli wiiki alina gyagenda ayogera n'abanene bokka beerere nga gwe totuukanga nayo n'essubi ly'okutuukayo nga tolirina naye nga naawe Katonda yakuyiyizaawo mpola naganda ate kankuwa akafeesi kwonoolire emmere ate abo boolaba benjogeddeko abo modole tebalina bajeti ya bizigo tebalina bajeti ya nviiri taba na zaaki taba na bajeti y'ebyo sente ze tezigendera mu lotion tezigendera mwani ye kiri ekyebitabo ekyo kimumala buli wantu ajja kuyingirayo kati gwate gwolina okuteekamu ez'ebizigo ne weeyiyayiya ne weekuutakuutakokko nowanvuya ku nviiri n'ogiragira kugamba ate naawe n'obaawo ani awulira ngambeko nti amena Isn't God a good compensator? Buli muntu alina kyamukubagiza nakyo n'agamba gwe nkuwadde ekyo kyovudde olyanga nkugamba noonya Katonda we yateeka amaanyi go
oge exploiting mu linnya erya Yesu. Siwulidde? Gamba nti amiina. Sawulo baali bamuwa buwanvu, ye bamuwa buwanvu. Ebirala byonna tebabitugambye. Whether he was handsome or not, the Bible is quiet about that. But the guy was tall. Era ye comment we bagitadde. Mubagenda omukukunulayo. Ng'asinga abantu abali awo bonna obuwanvu. Kama ibaze. Kato yali muwanvu physically. Gwate wali wa muwanvu mu ngeri y'endala. Gwandibo muwanvu academically. Waliyo muwanvu mu ideology. Muwanvu mu birowoozo. Waliyo muwanvu mu ngeri endala. Nsaba Katonda akumbikkulire obuwanvu bwo we yabuteeka. Wangi abantu babulabe babwegombe babukozese mu linnya erya Yesu. Bulazo mpulira? Katonda akulage we yateeka obuwanvu bwo. Ensi ebulabe bwegombe. Abakkiriza bakkiriza olw'ekyo. Naye waliyo kye siteekwa kuva wano nga sikyogedde. Okyaliyo? Awo Samwiri n'agamba abantu bonna nti mulabye oyo Mukama gw'alonze nga tewali amwenkana mu bantu bonna. Wuli aka statement aka akalungi. Mulabye oyo Mukama gw'alonze. Don't you realize nti Katonda teyakoze ensobi? Ate olunaku bwe luba lulwo nga lwakubasinga ne bwe wabaawo abakusinga tebalabika. Sikulimba osobola ogenda ku interview n'otunkana abantu nga 20. Nga mulimu n'abaakusinza ebitabo nga lwalina ebitabo ebisinga ebibyo. Katonda ng'agenda nti lunaku lulwo eiza amusiba olulimi ne bamubuuza ebintu ng'anaanaagira. Bano abantu balowooza nsaaga. Faraawo baamukola batya n'amagaali ge? Mukama yagakola ati yagazitoya n'agavuga nga tegakyagenda. Amagaali gali competent nga gali professional. Naye mbu ye Faraawo yavuga amagaali nga tegakyagenda ne gazitowa. Ozanyisa Katonda tomalanga gatya. Andi Katonda yazze waliwo competing naye omukazi alina ebitabo bingi nnyo, alina empapula nnyingi nnyo, manya alina masters. Ya mpozi nga tewasabye, mpozi nga tewakoowodde Katonda wo. Asobola okuzitoya amagaali ge ne gazitowa nga agavuga tegakyagenda. Gamba nti amiina. Ne bambuuza ebintu n'ananaagira n'awunga n'abyerabira ne bisiimuuka n'afuna ensoloso zimusiwa n'atandika okwetakula. Ne bagamba nti ono yeetakula biki? Alabika tajja kumalako, tetujja mumusobola. Bali abaweereza nnumba ne zibaluma. Waliwo be yalumisa ennumba. Ozanyisa Katonda. Wali abalumwa ennumba ne balimwa. Oli abantu bayinza okujjawo ne bamujeemize nti entunula yalabika ng'omubbi. Alabika ng'omubbi. Omubuuza ekintu ate n'asooka alowooza. Naye n'amala kuva mu interview ng'agenda bw'ati ku maddala naga ni banna. Oba ki ekimbaddeko? Nze kennyini nali ntuddeko ku interview panels. Manyi interview bwe bazikola. Ne bambuuza ekintu ne nziramu bwe ntyo. Oba ki ekimbaddeko? Kumbe olwo olunaku lwabadde lulo lwakuwanvuwa nga gwoye n'okulabika nga gwe muwanvu. Nkikulangirirako kikubeerengako obeerenga taller than anyone. Gamba nti amiina. Omulide. And Samuel said to all the people, do you see him whom the Lord has chosen, that there is no one like him among all the people? So all the people shouted and said, long live the king. What a victory. Long live the king. Nga bantu bakikona mbukonyi. Abantu bakikonengamu ng'ebibyo bye biyita mu linnya lya Yesu. Bw'ogenda ng'ogenza okubiidinga, ekyo kye kiba kikubangako mu linnya lya Yesu. Ne bw'oba ng'adiwo ebirala ebadde bikusinga, Katonda aleeterenga ekikyo okusinganga.
Omusajja abuuza, mulabye, do you see him whom the Lord has chosen? That there is none like him among all the people. So all the people shouted and they said, long live the king. Katonda bw'akwenda osinga, n'abantu bakwenda osinga. Katonda bw'akulonda, n'abantu bakulonda. Katonda bw'akukkiriza, abantu bakukkiriza. Katonda bw'agayitawo, n'abantu bagamba kolotya yitawo. Katonda bw'aggulawo, tewaba aggalawo. Ate waggadde, tewaba aggulawo. Nsaba Katonda akukoonenga mu sitamu ennaku zonna ez'obulamu bwo. Akuteekeko omwoyo w'okusinga nga gw'osinganga. Ne bw'oba nga si gw'osinga era obeere nga gw'osinga. Abawanvu abakusinga bwe baba nga wooli bayimpawenga. Waakiri okumala eddakiika nga 3 ng'omuntu ayimpayi buyimpayi. Oba abamulaba bamulabe nga yayimpayi mu linnya lya Yesu. Babeerengera gwe gwe balaba. Mukama akuteekengako omwoyo w'okulabika. Ate tozannya olunaku nga lwatuuse nga lulwo. Toluzannyirako. Nga lwatuuse nga luki? Bwe luba lwatuuse nga lulwo, balekawo abalungi ne bakuwasa naye nga si gwe obadde osingawo. Naye ng'omanye ekibaddewo. Ng'omanye ekibaddewo. Abalungi abadde wadde bakompitinga naye nga muntu alina akazikiza wakamukutte tebamulaba. Alinga ali mu kasaka. For a moment, olinga muyitako nga mulabanga musajja munne. Era gwe osobola okuyitawo. Nsaba Katonda akuleetera ekinaakuyisangawo bulijjo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kati ebirala bye mbadde ngenda okwogera biwanvuko kambyogere enkya. Teeka ggulo omukono. Gamba nti ayi Mukama, ebyolwaliro mbiwulidde. Bibadde byange. Mpulidde ky'osobola okukola. Ntegedde nti buli omuntu alina kye wamuwa. Buli muntu alina waali omuwanvu. Nyamba nzuule obuwanvu bwange we buli. Kuba ntegedde nti ensi bwetaaga. Nyamba awendi omuwanvu. Nkamulewo omubisi. Ekyo kyemba nkamula. Ewali amaanyi gange wemba nkamula omubisi gwange. Kubanga gwekwesa. Mpa amaanyi, mpa amagezi, mpa feva, mpa ekisa, tekako ekitiibwa kyo, mpa obuwanguzi, ndekeddeawo okwekubagiza. Ntegedde twalo kyewateeka mu nze. Era ekyo kyewanteekamu kyekigenda okumpisaawo. Nkikwebaliza nnyo mu linnya erya Yesu. Amina. Come on. Someone say amen.